sanga abantu bafu makabaka kinelaliikiriza kinelaliikiriza nnyo naye bwolaba omuntu ng'avuma kitaawe bwolaba ng'omuntu avuma kitaawe omanya nti nno ye ajja kugaba n'ebikolimo kasita omanya nti omuntu avuma kitaawe n'omulala ng'avuma kitaawe omanya nti ajja kufuna ebikolimo nze ndowooza abantu bano abavuma kabaka bajja kufuna ebikolimo mwe mubagoberere mujja kulaba obulamu bwabwe gye buli gwera teri muntu ayinza kuvuma kabaka n'amala ng'ayina emirembe nze mbuusabuusa obulamu buno kitabo kya byafaayo era buli muntu mulamu akyassa ku nsi ayina ekitabo kye ekyenjawulo ku kitabo kino ntekiriiko muwandiisi wabula ggwe wennyini nannyini kyo yeggwe akyewandiikiramu okusinziira ku bikolwa byo bw'okola ekirungi obeera owandiiseemu ate era bw'okola ekibi obeera owandiiseemu kakati olunaku lwofe ekitabo kyekyo kibikkulwa abantu ne basinziira okwo eitho okukujaguliza okufa kwo oba okukaabira okufa kwo ekyenjawulo mu kitabo kino tekyeditingibwa era bw'oba ofudde okuva lwe kiri nti yeggwe abadde akyewandiikiramu kibeera kikomye ku peegi we wakomye okuwandiika kikyentegeeza bw'obeera okyali mulamu ng'okyassa lwana nnyo otereeza ebyafaayo byo kubanga teri agenda bikutereereza lwana nnyo ojja evvolongoto mu kitabo kyo kubanga tewali agenda mukusiimuuliramu era olwana ennyo volongota abeera at least eno waggulu gye watandikira naye aleme kubeera gye wasembera kubanga eno gye wasembera yeewa determining obutuufu bw'ekitabo kyo ekitabo kyo eky'obulamu omuntu agenda okkisoma tagenda kkisoma ng'akiva eno gye kisookera wabula agenda kkisoma ng'ekyoluwalabu oba agenda kkisoma ng'ekitabo ekitukuvu Kuruhaani akiva eno gye kisembera kitegeeza ky'osembye okukola mu nsi abantu kye bagenda okugenda nakyo mu kitabo kyo wansi wewabaayo volongoto eri waggulu gye watandikira okuwandiika ne bw'oliba oyina handwriting kalungi bitya wallahi tebagenda kutunulayo kubanga bagenda kutunula gye wasembera ekyokulabirako eri tumwina abantu baamutwalanga ng'omuzira eyakuba essasi erisooka ekabamba eyaggibwamu eriiso lye eyakolaata era nga buli lwabeera ku mukola afuba nnyo kitujjukiza nti ekinnyambaza gaalubindi zino enkwafu lwa nsonga nti nnina eriiso limu nali nnwaniriramwe bannayuganda era ekyo kyekyafaayo ekyali ekizito ennyo mu kitabo ky'omugenzi Eri Tumwine ne Eri Tumwine bwe yafa mu mwaka gwa 2022 olw'okuba mu mwaka gwa 2022 ekitabo kye kyali kyasembayo okugamba nti poliisi eyina olukusa okukuba okuttirawo poliisi erina olukusa okukuba okufiirawo Eri Tumwine bwe yafa ekyo kyekintu kye twasobola okusoma mu kitabo kye era y'ensonga lwaki abantu nange nasala embuzi mu kujaguliza okufa kwe kitegeeza tulwane nnyo tukomekkereze bulungi naye okuva lwe kiri nti tomanyi lunaku lw'ogenda kukomekkereza tomanyi lunaku Mukama Katonda lw'agenda kukuyita tandika leero okweteekerateekera okukomekkereza era buli kigambo kyonna ky'ofuluma ng'omuntu nkwegayiridde lwananga nnyo kibeere ekikomekkereza oba okitwale nti kyekikomekkereza kubanga okimanyidde ddala bulungi abantu ba wano ne bw'omuwa omutwala agenda alya essowaani ya katogo naye aba ava ewa mama nnakyo okulya essowaani ya katogo ate n'omukuba oluyi akatogo ako agenda kuba takyakajjukira agenda kubajjukira ekintu kimu lwe luyi lw'omusimbye so mbadde mbuuza ggwala aba vidiyo eno mbadde mbuuza ggwali mu kifo kyonna eky'obuvunaanyizibwa mbadde mbuuza ggwawulirwa mbadde mbuuza ggwe ssemaka mbadde mbuuza ggwe namaka mbadde mbuuza ggwe neiba ajonyesa abantu ku bibanja eteeseteese otya oteeseteese ekkomekkereza otya byowandiise mu kitabo kyokakasa bisobola okukufa evali nga abatuuze ne bakukaabira oba ekitabo kyo kijjiddemu nnyiike nga buli muntu akibikkulako agamba agende agende
Chechimu nono abadayo gire bigambe vyo wana katikiro maiga. Wana maiga, gwe chitabo chochiri chitia. Kumango tuwade sula. Feno ba yeko ya tulimu kusome santi banayi nono ya Buganda. Tekiriza kusani kilafude. Adelanga tiyakola chibinyo. Banange nono ya Buganda. Kakati gwe, mukama wafi. Ozo tunyo nyole, olo kumanga tamale mirundi ya fude. Yakole nsobie chote tugeenda china abula, wera tugea chijau. Echo kufuma saba sajja kabaka. Na yechi buzo chirichimu. Gwotu wade chifana nyinti afudenga kwa zebu bitu mujaguliza. Echitabo chochimiri de chitia. Bwana katikiro. Gwe chitabo cho. Chimiri de chitia. Kumango omwana yavuma chitawe. Chivi. Hiranga bugami nti wovuma chitawe. Ofune ebikolimo. Na yate. Okujonye saba na ba chitawo. Okusaidira ininga n'omuntu ajonye saba na ba chitawo. Okubeera n'omuntu ataba na ba chitawo. Era n'olaga nti omwenyumiriza mu nnyo. Juzi yampaddeyo ne ku sente ne zikutuusa n'okujeja bwe pono okuseka abaafu kusibu olutalo. Ate nga ne chitawo yennyini wamujejezaamu. Kankubulye bwe twogera ku bantu abalina ebikolimo e Buganda oyina ebikolimo. Kubanga bene buli lunaku asibagamba tubanje ebyaffe. Tubanje ebyaffe. Endagaano ze twakola tezaatuukirira. Nojja noga nti myaka ana. Olutalo kacanga luggwa nti gwe okyabanja genda okole ebirala. Bannange hali tunabeera ku olwo naye walaba Ssaabasajja Kabaka mu kamwa. Abantu be Luweero abaafiirwa abaana baabwe. Necho bakiwandiika dda bakijjukira baggwa kennyini wakiwandiika era bajja kisoma. Mu kitabo kyo kiri kye njogeddeko eky'ebyafaayo. Abantu balema. Abantu tebalina magulu. Gwe n'ovaayo. Mannayi mugende mukole. Myaka ameka. Tukyali ku ebyo. Olutalo lwaggwa dda. Mannayi mugende mukole. Mu bufunze. Kino gwe ky'oli mu kweyagaliramu kuba oyo gw'owolereza kuwaddeyo kasente. Ne waliwo abaamuleeta. Mu famire yo. Temwafiiramu muntu n'omu mu lutabaalo. Olutabaalo luno tewalugabuliramu mwana n'omu. Ye Nadduli yalugabuliramu bana. Olutabaalo luno temuliimu yadde ettooke lyo. Temuliimu yadde akakokoko. Waliwo abaafiirwa amagana. Waliwo abaafiirwa ennimiro. Ng'ate by then ettaka lyali likyali ggimu. Kuba gavumenti ezaaliwo zaali tezinnaleeta biddagala ddagala ebyo biyonoona ttaka. So naye wavaayo n'obajeeja. Wawandika mu kitabo ky'ebyafaayo era ekyo kiri jjukirwa. So mbadde njagala nnyo ebiseera ebisinga tutunule mu ndabirwamu ng'era bwe nabagaji buvuddeko. Endabirwamu eyo ye muli omuntu atasobola kulimba. Mwe muli omuntu atasobola kukwenya. Njagala wetunulire mu ndabirwamu. Gwe okitwale nti tolaba gwe wetunulire mu ndabirwamu. Tochitwala nti ono ali ebweru w'endabirwamu gwe. Kitwale nti oli ali mu ndabirwamu ye gwe. Kakati ono ali ebweru w'endabirwamu yali mu kulaba gwe. Kakati tunuulira oyo omuntu gw'olaba mu ndabirwamu. Mwetegereze bulungi. Ali celebrating bwazin okujaguzibwa ng'afudde embutu n'evuga. Oba ali kaabirwa. Kati ekyo nkirekedde ggwe nga bw'otulaze nti n'abafu abaasobya tukkirizibwa okujjukiza abantu abasigaddewo abalamu babalabireko nti bw'onookola bw'oti ojja kukomekkereza ng'oli. Bw'onoovuma Ssaabasajja Kabaka, bw'onoovumaganya Nnamulondo, bw'onoovuma Obuganda ojja kukomekkerera ng'oli. Ekyo kitulaze naye nga naawe ate bwe weetunulamu kubanga boonyiziza. Bebanji, atenge ekitabo kyeri gye kitandikira kyali kirungi. Naye eno gye kikomekkereza kirimu bulongoto bwana wa taata mungi nnyo. Kaakati naawe weetunulemu. Yalibanga leero mirundi yasekwa ng'enkya ggwe agenda okusekwa kubanga ate gwe ofumye Ssaabasajja Kabaka kuba ku mulembe gwe gwe tusoose okulaba Ssaabasajja Kabaka nga talina buyinza. Actually gw'osinze n'emirundi okuvuma Kabaka.
Fine, yakola bichamu nyo. Hero go tetuli kumusonyi wangaba ganda. Echuchiri wakati iwe na Katonda. Na ya te govu mienyo kabaka. No kusinga mirundi, kuanga mirundi ya muvumali kuntebe. Mirundi ya muvumali were zobu ganda. Mirundi ya muvumali nga mulamu. Na yekwe kumulembe kabaka na genya buwati. Ebi ya bugana nebi genda bitu. Nebatu goba muntobazi. Nebatu goba uwa sima nyangi ntobazi. Atenga mwatu uwera keri yapa. Nemugende kawa nemusenda mataka etakali yaba ntumbusaba sati ya kabaka abagani. Ayagara kwa sati foche ngana kati. Wali wabu timbo pa wali wabi bati. Te wali chikole buwao. Gwe ovumye nyo saba sati ya kabaka kubanga. Omuchare waka. Bwavuma omwana nti kiraba obusiru bwabe wa baba avuma kitaawe. Wanji. Mchale waka. Bwavuma omwana nti kiraba obusiru bwabe wabwe. Abera avuma kitaawe. Buli lunaku otuvuma obusiru, otuvuma obutamivu, otuvuma obunywi bw'enjaga bwabanga saba sajja ddala kitaffe nga bw'ogambye. Ate nange embuuza. Embwa ezaala ki? Era lwaki leero nga mirundi afudde. Ogamba nti saba sajja kabaka kitaffe. Ngebanga lyonna bwe tubaddenga tubanja kitaffe. Ng'otubuuza nti saba sajja kabaka tayina baana. Oba abeera kitaffe nga wali waafudde. Oba abeera kitaffe nga wali waamuvumye. Mwe bwe tujja okubanja kitaffe nti kitaffe agenda jjanjabwe. Olwo tabeera kitaffe aba ayina abaana be. Tulowoozeeko. Ngambye. Tulowoozeeko mpozi bannaffe abaani abagenda bakuuta endingidi. Nopu esekere abafudde. Nopu temanyi nnono za buwangwa. Uyo. Namba bbiri wa Buganda nga bwe yeeyita. Naye asise afudde. Mumutandikako ddi abavumi ba kuno. Mumuyingira ddi nga mmwe abavumi ba kuno. Tubireke ebyo sibi ebyandeese. Bujingo. Bujingo. Akatambi nkalabye. Nga mukufa kwa tamale mirundi wawaddeyo sente zezimu. Nga kyagulanyize waye wakato. Netukugante waffe Buganda tetusalira mabugero ya wadda mabugo neyo lubalwa ndosu lukumi. Aba alujje ku mutima gwe. Nojja n'ogamba katuti. Nene Bobi Wine alimba. Katolu bwama yenna. No waye akakadde. Ekibiina kyonna. Nechiwaya kakadde. Haba siru. Atena ilerowa wadeyo kakadde. Kanisa yonna. Nava ntubo nava jitula mnesuza ni makula wako. Mwena mwa wadeyo kakadde. Muna angete welowo zanti gwali nebisu sobu. Jinse chukanga sawa. Muna angwa jakotuka kulubabu. Bada donyi gato muka mangulu haba wade nsimbi. Aula loto tetetetelela buli wola gagwe mbozi wabaisa mwa maso. Olabye dunia. Mwolokuwa sente mwafu na angaza kakeka. Olokuwa sente mwafu na angaza kusoroza. Amai, tuwetanga yu sente wezi nti. Tuwangala kukula mirongo tine bakuwa. Doge ya nozimbi lako Suzani Makula. Then inoge ya notu wala koba na mabugobo. Sanga gesima nyoba giwatwala. Iwakatoru wa mazali zichajia. Richard yalita nalinya muswada kitayo. Na yo kuva Richard we yafa. Nawe musajja watu sente zikuwe kubyampi. Ndowoozo otegedde ndi akakadde kabira kanji. Kubeera nayo bwe watunudde tunudde munga kekali mu nsawo yo kayinza okubeera akatono. Okusinziira ku kyobeera olina mu nsawo yo. Naye Bayibuli egamba etya? Nti omukazi yawaayo eppeesa yawaayo okusinga abagagga kubanga eyo gye yakasuka yali last resort ye. Kitu kye yali akola ki? Kyo kye yali alina kyokka kaakati. Tamale mirundi ono eyaakajjako ewuwo mu kkanisa. Tamale mirundi ono abadde mukwano gwo nga yakimanya nti watta n'omuntu. Imagine. Tamale mirundi yakimanya nti watta n'omuntu. N'atuuka ku mbeera erisikinga enkolagana ye n'omwana we. N'atuuka n'okwekwata amataayi wakati we n'omwana we. Wallahi ya Mungu abadde agwana kakadde. Kuba tulaba tamale mirundi abadde wuo.
Femulo katolu wa matayari wa fecho sicha kwe kweka. Elati ya tuwa gira kwa chirunji chona. Elati ya tuwa la lidanga. Ochotachari chiviku banga na ya ina side. Kwa rengerele bintu yensonga wachi is excellence Bobby Wine. Elati ya tukirize njogere gamba. Chomuntu wa firi dua. Tuina kunyole wa muna ya regardless. Abadda kuwa gira kwa vichina agende mutu undwe. Nemu kuzika. Na agenda, kabone la kesimbalala, ntate ya singo kumanye nono za Buganda. Na yukuna abadde mkwanugu. Abadde roya uku social media. Abadde muwolele za uo. Akuruani dentalo nyingi nyo. Echibuzo chirichimu. Go wagenzo kwetu nulatunulamu. Ngazito wakakade. Bobake wabado inamu. Chirio kezo sente ziba nyingi. Achene bo baba doi na nyingi. Ezo sende zibeera nunji. Kakati wenjagala wo sinziro yige. Ntiteri yo mabugo matono. Wateri yo lubugo lutono. Tewali asala mabugo. Era okuvalo chiri ntia mabugo tegaba gakola business. Gaba gakulira omulumbi. Kakadde. Kagule ensawo z'omuceri za kira atano. Zibando za tano. Zibe nsawezi. Yakawa katono webali. Akakadeke wa wadeo na ye. Kutambale mirundi ye na. Ekanisa yo na. Wagenzo kulaba. Ngatambale mirundi azito wakakade. Yenze yekole ya itongwa.